The Alternative Dig Talk. Real issues. Real talk. At first, we heat your gadgets with our state-of-the-art digitalized mobile studio with the debate on the road behind the wheels. Later, we launched our magnificent studios located on Plot 1A, Sewagude Close, Lukulinanganda, Machindye, Kampala, where we bring to you our must-watch shows like The Mighty Drive, Monday to Friday, 8 a.m., Hotline, Mondays, 7 p.m. As for Legal Matters, Twins at Bar, Tuesdays, 11 a.m. Wednesdays, 6 p.m. is Afro-Caribbean Link, where we connect Africa with the Caribbean. Voltage on Thursdays, 7 p.m., featuring a youthful panel. Interface with Dr. Kizza Besigye every Friday, 12 p.m., with his call to action against injustices. Snap Talk, Saturdays, 6 p.m., with the trio. A must watch, The Political Dice, Sundays, 8 p.m., with the duo that never stammers, and so much more. Watch us live on all our social media platforms. We are the Alternative Digitalk. Real issues, real talk. The Alternative Digitalk. Real issues, real talk. Waso zote gomunanga kide na fono na korale rolu na kura kuna inakuzo mwezi ziri 18 program olimukulaba Mighty Drive. Nze omombe jaluwe Delilian tugenda tambula fena okutuka kusawa nya ezama chagolu na kuorale. Mutusonywe embele tutataganyiza mune we wawo tusobudo kubanga ati tuja okuba weleza. Nga bwe twasuubiza bwe tweyama okubanga tuchikola era tutambula fena mu programs ezenja ulo. Olunaku no orale ro negatidwa ko abakulu. Kulu baba bagenyi abenjaulo omwami Katumba Gerard ono ye mukulembeze bagwe obando mutwalinga president waba Generational Hustlers Initiative na kono kogata omukulu wa Lusimbi Muhammad ono ye secretary general ate wa Generational Hustlers Initiative tukena kuwa tuogera kuchi obodi awo ekiretedde abavubuka abatokati awunjogera kuba Gen Z's tuli ku 90 abavubuka abatokati awunjogera kuba Gen Z's akike kibaletedde okubanga munange tebe nyumiriza akike kibaletedde okubanga munange tebe ment ebyesobodde okubanga ate munange ekola bo bajikubye munye bituli nti waliwo bitatambudde bulungi basi bebasinze okubona obodi awo ebigwa mukowe edyo ate kati bw'otunuulira population y'abavubuka nayo eri waggulu ebitundu 22 n'obutunutunu 7 ku buli 10 okusinziira kuva mu kubala abantu nga bwe byalambika so tugenda kuba tutambulirawo naye bagenda kuba batubuulirako obaoliawo ku Generational Hustlers Initiative biki byeriko mpulidde nnyo ekigambo ekyo nga kikozesebwa ndi hasla abamba kikozesa mu luzungu mu Luganda ndoza ye muyiribi oli muyiribi ki ogwawo yiribira ludda wabangambye ekigambo ekyo kinene kiina amakulu mangi nnyo era kizingizaamu abantu bangi nnyo kati gw'olaba ng'akola mu office n'olowooza mbu ono yatuuka naye abeera muyiribi katutandikira awo wenyini olunaku olwaleero ndoza kantandike mu bitiibwa kantandike ne secretary general lamusa kubatulaba abatulaba mbalamusizzaako amakya ga leero amannya nga bwe banyanjudde nze wa Lusimbi Muhammad omuyiribi era nga ensonga enkulu etuleese olwaleero luno okulaba nga tugatta eddoboozi lyaffe ku ly'abalala okulwanirira Generational Hustlers Initiative mpozi okunyonyola mu bufunze kisinde ekyesowoddeyo okulwanirira eddembe lyabo abayiribi oba bayite abantu
abatafiriddwako mu ggwanga lino nga percentage esinga ey'abantu bano y'abavubuka abatalina mirimu oba abatalina mirimu gyankalakkalira ng'obulamu bapambana bupambanyi okubeerawo akolako wano nawali research gye tukoze ffengaffe Generational Hustlers Initiative nti ebitundu ebisoba mu 7 ku buli 10 eby'abana Uganda okusingira ddala abavubuka bayiribi nti abantu abasinga bayiribi naye nga tebakimanyi nti bayiribi so ekituleese okulaba nga eddoboozi lyabwe tuliyimusa liwulirwe era lituuke gye lirina okutuuka nti mu kkowa lino okutegeera omuyiribi omuyiribi yaliwa wali owuliddeko kye bayita Lubyanza Lubyanza eriyo omuntu oba wa boda oba wa taxi nga talina taxi ye yankalakkalira avuga eno n'eri osobola okusanga boda boda nga evugirwa abantu basatu eriyo akeera ku makya nnyo nnyo saawa 11 n'avuga zigenda okuweera saawa 4-5 ng'agiwa omulala Lubyanza omulala ng'agikwata ng'avuga okuva ku saawa 5 paka saawa ndoza nga 10 awo nga Lubyanza omulala agikwata ng'avuga akawungeezi. So boda emu n'ebeera nga abantu abagiriko balinga basatu oba bana. So kaakati omuyiribi oyo gwe njogerako atalina mulimu gwankalakkalira. So gwe bw'ova eri n'okwata boda eno ey'ono omuyiribi n'ogiteeka ku poliisi. Amaka asatu oba ogafiiriza. Ogasse obagobye mu kibuga. Future yawe ogirinyekegere. Okay. So Secretary General ngenda kudde uwo oyongera okutulambululira initiative wenere etandika ddi mukulu Gerard Katumba. Ndoza kati gwe mukulembeze kitigwe kyani yakikuwa. Neyanzeki. Njagala okuba ate nga mbala musaako na Uganda yonna gye muli n'embeebaza emirimu abayiribi buli omuwooli mu kaseera kano w'osinziira okubeera nti ate oyeeyo obulamu otetenkanya obulamu nga bulijjo bwe ntera okubagamba nti okuwangaalira mu Uganda olunaku olwaleero nako gwafuuka mulimu gwennyini tulina n'okusasulwa okusobola okuba nti tuwangaalira mu ggwanga erya Uganda singa omwaka guggwako gavumenti eno yandibadde ya kisa buli munnayuganda n'emuwaayo omusaala mu butuufu kubadde kutuuya n'okubeera nti owangadde ng'okyali mulamu omwaka ne guggwako ng'ate owangalidde mu Uganda nga togifulumya kubanga embeera gye tutambuliramu ekyamazima yo yakwiriba kwennyini. Muzzukulu wange Makatumba Gerard nze President General w'ekisinde ekya Generational Hustlers Initiative. Twavuddeyo okubeera eddoboozi erya munnayuganda yenna ali eyo ayiriba abeera mu bulamu obw'okuyiriba munnayuganda omuyiribi naye ate nga abo abandibadde bamutuusaako ebyetaago oba abandibadde bamutuusaako obuweereza ate bo tebaappreciatinga kuyiriba kwa munnayuganda omuyiribi gw'oyimirizaawo eggwanga erya Uganda omukyala akeera ku makya n'ogenda n'osuubula ebyennyanja n'ojja n'oteeka kadaala ku n'otunda gw'oyimirizaawo eggwanga lino gwe owa boda boda akeera ku makya n'ogenda n'okola n'ogenda ku luguudo n'oyita mu mbeera yonna gye muyitamu ne batuuka n'okubateekako enjogera egamba nti owa boda boda tebamuteerako kyaggulo mba akomyewo ewaka kubanga olw'embeera gye bayitamu ku makubo waga nti tajja bw'agenda ku makya okudda ewaka kuba kusaba nnyo gwayiriba bw'otyo gwa boda boda gw'oyimiriza ogwange erya Uganda buli seki kugamba nti kakati bahasla oba abayiriwe beetaaga initiative oba umbrella ez'okubatwala olunaku kibi nnyo okubeera mu ggwanga nga tomanyi kikyoli olunaku olwaleero bw'otunuulira obulamu bwe tuyitamu ffenna bannayuganda abasinga obungi percentage nnene tuli bantu abayiriba n'obulamu okusobola okubeerawo tuli bantu abayiriba obuyiribi okusobola okuweerera abaana baffe okusobola okufuna obujjanjabi okusobola okufuna obwenkanya okusobola okufuna butusula okusobola okufuna kye tulya tuyiriba buyiribi kati okubeera mu mbeera eyo tuyinza okulowooza nti ekyamazima obulamu bwe butyo bwuyina okubeera twatula wansi ne tugamba nti naye mu butuufu ddaddala bwe tuti bwe tulina okubeera mu Uganda tulina kubeera mu mbeera bweti kubanga
buli lwe mubeera mu mbeera ne mugirwamu mutuuka ne mugimanyiira noba nga tewali kikunyeenya nga tewali kikunyeenya noga nti bya bulijjo noomanya nti gavumenti ekeera bukeezi ku makya nebagamba nti awo muveewo era baami ne musitula ebyammwe ne mutambula ne muvaawo nga bwemaliriza mwe neerumba bali abasayidi eri nabo ne bava nga bali bwe baavuddewo naffe katuveewo mwe ne mulowooza nti obulamu bwe butyo bw'otunuulira olwaleero abantu bakuwa history ow'okubonaabona okwa bannayuganda kwe bazze bayitamu kyokka ate nga kyewuunyisa mu gavumenti emu oli n'akuwa history nti awo we babagobye naffe baatugobawo awo we babamenye naffe baatumenyawo awo bakoze bwe bati naffe baakitukola kitegeeza oli nakuwa history nti okuwamba abantu kwalingawo ne ku mulembe gwa gundi wano mukaabya kajanja ne ku mulembe gwa gundi era abantu baabawambanga ne babateeka mu bumotoka bu primo ne bababuzaawo mwenge embeera mulinga abaagifuula eya bulijjo nti okuwamba kya bulijjo nedda kakati ne tutuula ne tugamba nti generation eno y'abavubuka abasomye generation eno ya mulembe oguliko generation eno y'abantu y'abantu abayise mu kubonaabona okw'amaanyi ennyo kaakati ne generation endala ezigenda okujja kubanga naffe kati tulina generation zetuli mu kuzimba ezigenda okujja ahead of us nabo bayite mu mbeera naffe gye tuyiseemu era gye tukyayitamu buvunaanyizibwa bwaffe okuvaayo ne tugamba no katulwanire generation zino ezikola ki ezijja y'ensonga lwaki twajja ne idea ya Generational Hustlers Initiative nti generation eno eriko yaba hustlers yabayiribi mulembe gw'abayiribi tobeerawo bw'otayiriba wano mu Uganda tojja kulya bw'otayiriba wano mu Uganda tojja kufuna webaka bw'otayiriba wano mu Uganda tojja kuweerera mwana amasomero gafuuka amasomero school fees zafuuka school fees vakubiri byetwabeerangawo ne bakugoba school fees ku ssomero taata n'akugamba genda kirira waliyo nagende beye mwanyi n'ovaayo nayo n'ogitwala wali mu tawuni ne bagikuwamu emitwalo etaano oba emitwalo esatu n'ogenda n'osasula ku ssomero n'osoma taamu namba nga tebazzeemu kugoba olwaleero byakuyiriba okuweerera omwana kati bwe twatunuulira embeera eyo tugamba no bannayuganda kirabika bambi baamanyiira tutandise okumanyiira embeera ey'okuyiriba no we are not supposed to live in life of hustling this is our country this is our generation so ntutunuulira netugamba nti ffe ab'omulembe guno ffe tulina okuvaayo okulabika nti tulwanirira omulembe gwaffe ate n'emirembe emirala egigenda okujja netugamba nti generation H nga H stands for hustlers gye tuba tuleeta kubanga wazze wabeerawo generations okuviira ddala emabega generation Y eyaba abazaalibwa mu myaka egy'emabega millennial ogimanyi bulungi nnyo generation X ebaddewo ate aba generation X be bali mu kubonyaabonya aba generation Z olwaleero abazaalibwa mu generation X aba be bali mu kutubonyaabonya be batufudde ba hustlers mu nsi yaffe olwaleero kati naffe ne tugamba nti kati generation Z kati katutandikewo generation H omuyiribi tomuzanyirako kuba kati abataatu twa abaliwo ye alfa yeriwo kati ye alfa yeriwo kakati ne alfa yennyini eri mu ba hustlers kati generation H they are hustling generation alpha they are hustling naba generation X abamu nayo bakya hustling initiative ne mazeo bangaji so fatu wakajitandika si banga dene nnyo naye nga idea tubadde nayo okumala ekiseera netubeera mu kukola okunoonyereza okukola study n'okutunuulira ebintu eby'enjawulo bye tugenda okuba nga ate tutambulirako bwe tumaze okuseetinga obulungi ground n'okukola research n'okukola buli kimu kyonna kyonna netugamba kaakati kyekiseera eky'okugiteeka mu bantu ekyokujanjula mu bantu nga tumaze okukitegeera nga tumaze n'okwebuuza ku bantu abamu nga tumaze okukitegeera nti bajja kuwulira eddoboozi lyaffe baveeyo tubeere nga tutambulira wamu nga abayiribi tusobole okwerwanako nayanza nnyo mukulu Gerard mwami wa Lusimbi kati omuyiribi yaliwa era tugejenga te ntumanya nti kati ono muyiribi oba ono ye yakikubadda neyanziza kakati
ekyamazima fena fena abayiribi abali mu buyiribi tetwenyumiriza mu kubeera bayiribi era ekyo njagala nkiclearing omuntu akitegeere nti tuli mu mbeera eno ey'okubeera abayiribi si nti lwakuba nti tukyagala oba nti tuli proud okubeera so obutali bwenkanya obuli mu ggwanga lino bwe butufudde abayiribi mu ggwanga eryaffe mwe tuli so mu kino nakuwadde example y'omuntu gwe bayita Lubyanza oyo akwalifying okubeera omuyiribi omuntu omulala gwe nsobola okuwa nti osobola okubeera awo ng'oli ku mulimu omuntu asobola okubeera ku mulimu nga asasula 15,000 omwezi naye ng'ennyumba gy'asulamu ya 10,000 so tosobola kungamba nti 5,000 egifikka waawo gimumazaako omwezi mulamba so mu bufunze n'oyo naye abeera muyiribi ali employed naye muyiribi so nakola mu office naye aba muyiribi nti kati mulaba ayingira office oba alina ekitongole kyakoleramu kyamaanyi nnyo oba oliawo alina omusala gwajjayo ogguwerako naye naye aba muyiribi osobola okuba ng'okola mu office naye era still ng'oli muyiribi nti abantu abasinga tebasasulwa ekyo kye bateekeddwa okufuna olw'embeera eri mu ggwanga n'ebyenfuna ebidobonkanye so omuntu bw'abeera nga asasulwa ssente ezitamumazaako okuyimirizawo obulamu kiba kitegeeza nti ayina okuyiriba mu ngeri ey'enjawulo buli omuntu yenna ayiriba mu ngeri ey'enjawulo okulaba nga obulamu abubalansi nga busobola okubeerawo so osobola okubeera mu office naye era still ng'oli muyiribi tekikugyako buyiribi ekyokuba nti olina omulimu oli mu office osobola okubeera ng'oli muyiribi ebbanga ligumala ng'omulimu tegusobola kusatisfyinga kuyimirizaawo osigala ng'oli muyiribi so abantu abo ebiseera ebisinga tubayita mulimu be tuyita ba mmere ya leero nga ye lwatakoze tagenda kubeerawo zenkolawo zendya so essira ekkulu tugenda kuliteeka ku abo ba mmere ya leero nga ye tasobola kuwangaala lunaku lwabeera nga tayiribye nga ayina okulaba nga azuukuka buli ku makya saawa 11 abeerewo ayiribe so abamu obuyiribi nabwo bulimu categories eriyo abamu ng'ayina omulimu naye ng'ayina okuyiribirako okulaba nga abeezaawo obulamu so ate eriyo abo bo nga lwatazinduse ku makya kuyiriba obulamu tebutambula so abo be tujja okuteekako essira nti future yaabwe eryazaamaanyiziddwa olwa ebyobufuzi ebitali birungamu nti obuli bw'enguzi obugenda maaso mu ggwanga nti ssente ezandikoze ebintu ebirala nga okuyamba ku bantu okulaba nga bakyusa obulamu bwabwe zigenda mu nsawo z'abantu abamu ab'olubatu so bwe twalaba ebyo ne tugamba nti so omuntu yenna ayina ky'asobola okukola okusitula eddoboozi lye so twagala twogere eri abo abali azaamaanyiza future y'abantu abasinga obungi mu ggwanga abayiribi ababeerawo nga ali ku mmere ya leero nga tasobola kusurvivinga beyond today so abo be tugenda okuteekako essira era gwe munnayuganda ali eyandaba oli muvubuka toyina mulimu osobola okuba oyina omulimu naye oli muyiribi so tukoze tutya okulaba nga eggwanga tulyeyagaliramu ffenna ffenna omuyiribi n'atali so twagala tubeere mu mbeera nga tetugenda kuyiriba buyiribi okubeerawo abaana bangi bali malungu eggwanga lyabwe libalemye so nze sigenda kukiteeka ku bantu nja kukiteeka ku bukulembeze nti Muzeyi Museveni ne banne eggwanga libalemye so ekiseera kituuse nti naffe tugatte eddoboozi lyaffe ku lyabalala nti things have to change makulu wa Lusimbi olina wookonye kunoga nti mukoze research oba okunoonyereza mukunoonyereza kwammwe bino kuno kwe mukoze rather biki ebyo bye mutunuulidde ebisinze okuvaako embeera eno oba biki bye musonzeeko ne mugamba nti okay okunoonyereza kwaffe kututambuza ne kututuusa wano ng'eno y'ensonga enkulu lwaki bahustlers beyongedde oba oli awo nga ggwe bw'okinnyonnyodde nti abavubuka abamu oba abantu abamu tebasobodde kuganyulwa mu ntuuyo zaabwe nti bateekamu kingi naye ate era kye bajjamu tekitukagana na kye bateekamu neyanziza kakati okuddamu ngenda kuwa ekyokulabirako Muzeyi Museveni ayina fundamental principles nnya eza NRM era ezo yazikwata bukusu buli lwaba awa speech azinnyonnyola nga muno mulimu pan-africanism mulimu patriotism democracy ne social economic transformation nti zino fundamental principles nnya
zebajja nazo okulaba nga basobola okubbulula obulamu bw'abana Uganda bonna bonna tubeere nga ffenna tuli mu economy generating a cent nga buli muntu ali engaged mu economic activity generating a cent. Naye bwe tukoze research yaffe mu kuba tochi ne tulaba nga eriyo fundamental principle gye bataagatta kondoza yo tebajja giwandiika eya corruption. Kubanga nnene nnyo ekitutuusizza mu mbeera mwe tuli essaawa eno bwe buli bw'enguzi. Out of 10-point programs at NRM, eliminating corruption, mwedi. Eliminating corruption, mwedi. Na yeka akati, sisu vilanti, baji wandi kanga, baji tegeza. Kubanga, ngenda kuwa na bakozi ba government ibe njini njini. IGG, omuchala Betty Kamya. Buya vayo, ekololo waneno. Buya vayo ayogere kubuli wenguzi na gamba Muzeyi Museveni nti nzize nenteeka teeka sejjolola eya lifestyle audit. Tubeerenga abakozi ba government tubakuba mu tochi nti omuntu ofuna obukadde bubiri. Naye usitudde ebizimbe bya billions of money. Where do you get this money? Muzeyi Museveni yamugamba nti ababbi baveeko kasite sente baziinvestinga muno. So bitwala bebe byonna byonna ne tugamba nti tetusobola kutambula mu mbeera bweti nti trillion 10 according to the IGG trillion 10 buli mwaka zigenda mu buli bwenguzi zibulira mu buli bwenguzi abantu sekinomu bazibulankanya ne zigenda mu nsawo zaabwe nti trillion 10 sogera ku million. I'm talking about trillions of money. If this money zigenda mu nsawo ez'abantu abolubatu, sente zino zisobola okukyusa obulamu bw'abantu if it is put mu cooperatives ez'abavubuka ez'abantu abatalina mirimu. Nti bangi bataddewo embeera esobola okubajja mu bwavu naye nga they lack capital and here is the money. Eggwanga lyaffe si lyavu wabula obubbi n'obuli bw'enguzi bwe bututuusizza wano we tuli. So kyovola bandi tuvayo ne tugamba nti eggwanga libalemye. So kakati tetusobola kusirika busirisi. Kyekiseera tuveeyo tugatte eddoboozi lyaffe ku lyabalala olaba ng'embeera ekyuka. Okay. Mmeyanziza Mwami Muhammad. Mukulu Katumba. Some people pointing at the education system that we now know. Bobo oliawo yeviriddeko embeera eno okubanga bweri bweti. Nti yafulumya nnyo ba job seekers instead of job creators. Okiriziganya n'abalina endowooza bwetyo? Okwo kwekwasa bwekwasa. Ekyo si kye kizibu kya Uganda. Ekizibu kya Uganda si education system. Awo tuba tunalowinze nnyo, tuba tufunzizza nnyo ekizibu kya Uganda. Okay. Nti ne bwe tuvaayo ne tukeera ku makya ne tukola ku education system ne tugitereeza. Education system si yaleetawo dictator mu ggwanga lino. Education system si yaleetawo obubbi bwa sente mu ggwanga lino. Tewaliyo syllabus oba mukalichulamu yaffe temulimu course esomesa kubba sente eza government. Temulimu course esomesa kulyanguzi. Temulimu course esomesa kugamba nti omukulembeze talina kuva mu ntebe, talina kuva mu kifo. Temulimu course egamba nti omukulembeze eno alina kubeera dictator. Nedda. Kati tuba tunalowinze nnyo, tuba tufunzizza nnyo ekizibu ky'eggwanga erya Uganda. Ebizibu by'eggwanga erya Uganda bigazi nnyo, oba ekizibu kya Uganda kigazi nnyo okusinga education system. Ne bwe tunasomesa abaana, abaana bangi abafuluma nga balina obwongo okusobola okukola emirimu ne bakulaakulanya eggwanga naye bakolewa emirimu. Tewali education system gy'ogenda kubeera nayo nga efulumya ba job creators bokka. Ba job seekers balina okubeerawo. Kibayita education system. Okay. Ne mu nsi yonna yonna, ne mu America yonna yonna, buli mawanga gonna gonna naga gaakulaakulana era ba job seekers babeerayo ne bakusomesa ne bagandi n'asoma obudokita naye nga talina tagisi agenda okwetandikira bw'eddwaliro n'anoonya omulimu. Ekyo tosobola kijjawo. Gavumenti yeri mu buyinza eyina kukola bukozi kulaba nti eteekawo amakubo abantu bano bafulumye nga bamaze okusoma bwe bagenda okukola ki okusobola okuba nga bafuna emirimu. Naye njagala okwongerezaako katono nnyo ku nsonga gy'obuuzizza muganda wange gy'alambuludde obulungi ddala. Anti
bwe twakola okunoonyereza ne tuzuula ebimu ku bintu bye twazuula nti ebizibu bya Uganda bye tulina okutunuulira nga ffe ba hustlers oba abayiribi. Ekimu ku bitufudde abayiribi wano mu ggwanga erya Uganda n'osanga nga n'omuntu mu woofiisi akola mu woofiisi nga naye muyiribi kwe kubeera nti tetufuna buweereza okuva mu gavumenti. Gw'ojja kutunuulira omusajja ng'akola mu woofiisi afuna obukadde bubiri omusaala afuna obukadde busatu omusaala ne bwe mba nfuna obukadde kkumi nga nkola mu woofiisi oba nkola mu banka oba nkolawa ndi entitled okubanga nfuna obujjanjabi bwe neetaaga mu ddwaliro erya gavumenti ne bwe mba nsasulwa obukadde ataano ng'omusaala ndi entitled okubanga nfuna security ndi entitled okufuna services zonna zonna gavumenti z'erina okumpa. Ekyo kinkakatako ne bwemba nfuna sente mmeka. Naye olw'okubeera nti tetufuna services ezo gavumenti z'erina okubanga etutuusaako ekyo kitufuula abayiribi ffenna. Okay. Omugagga n'omwavu gw'ojja mulaba wali nti afuna obukadde butaano ng'omusaala atuula mu office naye ng'alina abaana kkumi baaweerera nga buli mwana atwala akakadde kalamba kitegeeza buli taamu afulumya obukadde nga asatu ate alina okubajjanjaba alina okubaliisa alina okukola ki kugamba ne services zeyandibadde afuna mu gavumenti nga tazikola ki nga tazifuna kitegeeza sente zonna bwazikola wano ate era bwazikola ki bwazisaasaanya kyevola bantu wano okusavinga kizibu nnyo gulowooza lwaki bannaffe bangi bagenda mu mawanga ag'ebweru oli n'atandika okukola mu myezi mitono nnyo ng'atandise kubaweereza bukadde na bukadde naye ng'omulimu gwakola gwa wansi nnyo okusinga gwe ali wano gw'okola ki gw'okola naye nga yakuyimirizaawo lwaki nti bw'atuuka eri mu mawanga gali bamanyi nti kino na kino na kino na kino na kino buvunaanyizibwa bwa gavumenti obituusa ku bantu buvunaanyizibwa bwa gavumenti obikolako services ne zibatuukako kati omuntu akasente ke bw'akakoze n'abanga asobola okufissa sente eziwera ffe ne tubaye ne tugamba nti ababeera ebweru bagagga si bagagga naye lwakuba nti services zebandisaasaanyizaako sente gavumenti yeezikolako naye era emisolo bagiwa bbiizi yes babisasula ate n'essaawa zebakolera ffe wano emisolo tugiwa bills tuzisasula buli kimu kyonna kyonna naye tetufuna kutuddiza bwe buzibu so kati ekyo kitufuula abayiribi ffenna bannayuganda nti service delivery services zirina otuweebwa gavumenti weziba tezitutuukako gwe n'oteekawo kigumaza nti bonna basome naye nga ate kumpi bw'ogenda n'otunula emabega olaba nga bonna bakone kitegeeza nze okusinga omwana wange okukona njja kukwata akasente akatono k'enfuna omusaala gw'enfuna emitwalo kkumi oba emitwalo abiri mutwale mu ssomero erya private aleme kukolaki aleme kukona muzimbire generation oba muzimbire future ennungi nti eryo eddwaliro lya gavumenti naye ng'okuliyingiramu oluyingiramu wali okufuna service esooka olina kuba na sente atalina sente omusanga yeziringulira wali ku ttaka kitegeeza nze okutwala mukyala wange oba omulwadde wange mu ddwaliro nti lya gavumenti okugenda okufiirayo okugenda obutafuna bujjanjabi kankwata akasaala kange k'enfuna mutwale mu ddwaliro erya private afune obujjanjabi kitegeeza zinandibadde nsavinga nzikozesezza mu kujjanjaba omulwadde kyokka ate ng'eddwaliro lya gavumenti lininaanye wali naye sisobola kufunayo saaviisi kati ebyo byonna byonna bye bitufuula abaki abayiribi ekyokubiri kyetwazudde obukulembeze obubi bad governance bannanga obukulembeze obubi kintu kine kikosa nnyo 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 eggwanga ate kizza eggwanga emabega obukulembeze obubi butufudde abayiribi wano mu ggwanga lyaffe erya Uganda butufudde abantu nga tulinga obole olomos ne tubanga abagwira kyevola bw'otuuka wano mu Uganda omugwira alinga ye munnansi naye ate ffe tulonda abakulembeze abo bw'obanga olina omubaka wa paalamenti akukiikirira yajja n'asaba akalulu bwe yali akusaba akalulu omugaanze nzigiraamu wano onenya otya omukulembeze oyo obutakola nga bw'alina kukola naye ng'ate yakugyamu ddangatonenya mulonda nenya abateekawo that is the system gye baazimbawo ffe gye twagala okumenyawo
But we always point at the government, it has not done this, it has not done this. When do we look at the citizen? Now, who is supposed to... Wanga citizen, what is your role? Who is supposed to do it? Who is supposed to do it if because they have not done it? Wanga Electoral Commission eise bidango. Nti wabolo onda gende labi no, tokirizi wakua, okua nguzo wakua, ebintu vyo nabiyo na, oyabi kuwa daba kujamu. Then, gwenola wambaka onoka soko nzijamu wachidi. Bogendo inzo butada. Kati wanani gwe tunenya. Bwembanda ba abakulembeze nga bo abali enguzi alira atwala chikutia. Sente bazibira mu bikutia bo betika bikutia. Kati gwosubira kyo byo mulonzi. Omuntu wa bulijjo ya yiriba omunaku. Bwana amulaba nga amulaba yetika bikutia bya sente. Lwaki tamugambe mu kikutia kya sente lwaki nange tonkwatirayo nompa. Oboli yao fetu wa pushing. Kubanga ya system weleo katiba chichiriche nagami ya nti waluo kati bie tutanisu okugama nti ye nkola kwetu weli. Kati tutanisu okukiriza nti okuba sente obulibu enguzi it is normal. Anti normal baka jagamba nti bwemba ntambula abalonzi bajja kunsaba sente. Waluo eteka libagalo kuleto oboli yao okumonitoringa abakulembeza bagenze mu. Mukalulu sente bazisasanya batira zibasasanya bazijawa. Kwa mba kwa mungu nalabye ku TV nga agamanti. Bwembanga nyina team e campaign nga kurangi. Bwebeze wange. Siso wala jisi vula usivuzi wendu. Wachi nyino basi vuzayochi. Obasi vuzaya amazi. Omuntu oyo musubira otoku obuta wa mukulembeze chintu. Because bwaba asakeri aga ansakira bantu bange. Si a statement jibakoza sakati. Bwaba ali ali anababe bwaba asaka yona jazija asakira bantu okusaka kubali no kusaka kwa services si kwa sente fe tuli bakozi tujja kwekolereza fe bana Uganda bantu bakozi bajja kwekolereza bana Uganda tebeetaaga sente kuvamba kulembeze tebeetaaga sente kuvamba MP lwa system enfije twazimba ebyobufuzi byaffe ne tubizimbira ku sente. Nitubi ingiza musente, nitubi tabio biavunda, biafa. Tu ina kwegu wanako kwegu wanyika tingafu kutusituse. Ugulaba nitudamu netuzimbe vio ufuzi. Ebili mwa kubu ntu. Muna bia ufuzi, muna Uganda takuita agako sente. Togenda kugabira sente bantu milioni ya namu tano, lwalero, obamatize bonna. Chechiliche na uli lao nunga batu letela chiguma za antiponaba gagawale. Techili genda kubayo. Tosobola kufula buli muntu nti mugagga. Bana Uganda tebeetaaga bugagga by the way abamu. Beetaaga ki? Abayiribi tebeetaaga bugagga. Waliyo abantu abamu percentage yenga yeetaaga services mubeezaawo ne sente ezimubeezaawo. Teyeetaaga bugagga. Kubanga already tuli bagagga. Nacho? Yes. Bana Uganda tuli bagagga. Ira buli muntu wabera iranze ngira nyo sagala nyo kulira muntu agamba nti abana Uganda bavu oba gundi mwavu omuntu akera ku machanga mulamu nga yakitegeza afunye ekyo kulya obe ekyo kunywa ne kimubeezaawo mulamu engeri gi yakifunyemu obo bugagga abera bubezi nti talina sente naye nga mugagga. Kati bana Uganda bana batuda mune batukudalira nti bana Uganda bavu tuli bagagga naye sente ze tuwandi badde nazo tetuziina bubezi kubanga abatono bazibba ne bazitwala ne batufuula ne batufuula nga tubeera tuyaayaana okubanga tuzinoonya buli sawa naye nga bwe tuli tulya tunywa gutunulira otunulira ku nguudo ng'emmotoka zitambula kyekiraga nti tuli bagagga. Ni kiraga nti omuntu wasoboledde jitambuza. Naye omusanga mulinga alimu kuba staging ebikonde loni zimuli bubi kadi bajitwala n'ebirala ebiringa ebyo. So kati bw'otunulira nti obukulembeze kasita buba nti si bulungi kifuula abantu baamu okubeera abayiribi. Y'ensonga lwaki olaba nti amawanga ga Africa agasinga obungi including Uganda they are the richest countries in the world, the likes of DRC, Equatorial Guinea, Uganda, and others. Neze zisiga mawanga ugigasingo kubera abantu abaafu. Chokate botunulira mawanga gewandira gambi inga. Tegaina na vya abu gaga vyo na gigasingo kubera abantu abagagga.
abalina sente nga yali na naye ate nga agasingamu ebyobugagga ebiyitirivu ge gasingamu okubeeramu abantu abaavu golodi gwe tulina wano mu Uganda ekalamu jawoka nga tunabakwata kuwe mubende tunabakwata kuwe waffe kasanda wali erubaali ne kisiita nga tunabakwata kuwe busia gwe bazudde wali ebusia nga tunabakwata kuwaawa owe kalamu jayeka asobola okukulaakulanya eggwanga erya Uganda owe kalamu jayeka kati gye bayiye amagye unauna bazinzeyo tokyasobola kusalinkiriza kalamojja baalonze n'omuntu agenda osimayo okumonitoringa government programs ekalamojja nga waamagye golooza agenda kumonitoringa mulooza agenda kumonitoringa government programs kumba agenda kumonitoringa golodi mukulu Gerald nsabosa kwasimbewo kakati awo katono nnyo Manuel Simbi njaga kuwereze obaoliawo ensonga yemu mami Gerald Jasize ekifaananyi obukulembeze mu busonga kunnyo nti bulaka buvuddeko obuzibu obuliwo mu ggwanga lino munnansi yatunuulirwa ddi mu nsonga zino because acontributinga kukuba nti yalonda omukulembeze ono okugenda mu buyinza kakati neyanziza ku nsonga yemu eyo era okwongerezaako ekyatuleese fenga Generational Hustlers Initiative kwe kulaba nga tuzuukusa bannansi abakulembeze baffe be bafudde abeebase nti tujja kwetonda ku lw'eggwanga lyonna olw'abakulembeze abamu ab'ekiboggwe be twateeka mu bukulembeze ne baba nga tebasobodde kutuusa services ku bantu so omuyiribi ali eyo omulonzi omuvuzi wa boda Lubyanza nga mmere ya leero anoonya ekikumi ekyokubeerawo obuvunaanyizibwa bwaffe buliwa fenga Generational Hustlers Initiative twazze ne system eyitibwa bottom to top nti top to bottom abakulembeze waggulu gye bali balemereddwa okutuusa obukulembeze ne services wansi ku bantu ba wansi abantu ba bulijjo abayiribi benjogerako so buvunaanyizibwa bwaffe abali wansi abalonzi okulaba nga tubakuba ku nsolo botto abakulembeze so kye kitujjeeyo nga Generational Hustlers Initiative okulaba nga tukangula ku ddoboozi lyaffe abakulembeze abali azaamaanya abantu be balina okusavinga bwe baba nga tebabakoledde tubagambeko oba tubakube ku nsolo botto babeere nga basobola okukolera abantu ababalonda nti bw'otunula mu ggwanga essaawa eno ebigenda maaso mu ggwanga obumenyi bw'amateeka naddala okubbira ku bodaboda ebiseera bino ndoozi okirabye ennyo mawulire ababbira ku bodaboda kiki ekireetera embeera eno bwe buyiribi nti abantu bagibwako right y'okubeera okweyagalira mu ggwanga lyabwe n'okubeera n'emirimu so ne basindiikirizibwa mu mbeera eyo ababavubuka boolaba abakola emirimu egyo egy'okubeera ku bodaboda ne bakuba omuntu ekikonde tosobola kukikola ng'olina omulimu tosobola kukikola ng'oli mumativu mu ggwanga lyo ng'olina source of income saagala siringa awolereza abamenyi b'amateeka wabula ngezaako okulaga obuzibu bwe buva nti omuntu nga bodaboda ebaddeko abantu basatu balubyanza gye balyako akasente ogikutte n'ogiteeka ku CPS n'ebeera awo omwaka mulamba ono bano abantu abasatu gw'obasuubira bagenda kulyawa famire zaabwe zigenda kubeerawo zitya bano abantu be basindiikirizibwa ne badda mu mbeera eyo y'obumenyi bw'amateeka so bwe tuba nga twagala okulongoosa eggwanga omuntu ali wa omulonzi omuntu wa wansi kikakatako naawe kennyininnyini okwebeereramu okukangula eddoboozi okulaba ng'abakulembeze be twasa mu buyinza batukolera nti bino tetubyogera olw'okuba nti tulina obukyayi ku bakulembeze wabula kibakakatako okutukolera enteekateeka za gavumenti waliwo eziriwo enkola ya PDM oba parish development model emyoga zonna nteekateeka za gavumenti era zaakuyambako bannayuganda okwejja mu bwavu naye ate bw'otunuulira percentage oba ennamba y'abantu abazijjumbidde ennamba ntono nnyo ekyamazima abantu bangi naddala abavubuka oba bali mu bracket y'obuyiribi gye tutaddeko essira essaawa eno gavumenti baagijjamu obwesigwa n'abakulembeze abali mu bukulembeze baabajjamu obwesigwa so
aba obukulembeze abantu webabu jamu obwesigwa si kyangu kujumbira nteekateeka zaabwe ze baba baleese nti enteekateeka zino omuli parish development model bonna bagagawale nyoga ezabavubuka kwegamba bwe tuzikubye mutooki nga tezisobodde kutuusa buweereza oba buyambi ku muntu wa wansi nti n'ekigendererwa kyazo mu ntandikwa oba kumukuziteekawo byabufuzi kuddiza balonzi abalonze ekibiina ekimu okuba waako nti bannayinammwe muliire wano wabula tezigendererwa kubakyusa naye nga zino siza abantu basubscribinga to a certain political party zabannayuganda bonna era bw'ogenda okukola mu research gye tukoze bw'olaba percentage y'abantu abasinga abasobodde okuzifunamu be baba nga bali bakibiina ekimu nti ne bw'ovaayo n'enteekateeka ennambulukufu etya nga ekibiina kyammwe oba cooperative yammwe esaanidde eyambibweko mu ngeri bw'eti wajja kubaawo emivuyo saakaasi wakati awo era mubeere nga sente zino tezibatuuseeko nti era mu nkola y'emu gye nkugambye ey'ekiguumaaza nti bilioni 16.4 eza cooperatives zenyininyini zobadde oyogerako bilioni 16.4 zibuze mu ngeri y'obubbi and corruption neziba this is the money ezirina okugenda mu cooperatives mu circles ezabayirivi ezabantu abaagala okukyusa obulamu bwabwe n'okwebeezaawo bwe ziba nga zisobola okubulira mu mikono gy'abantu ab'olubatu tosobola kungamba nti we are serious about this nti tuteekawo sente zineeno twagala kukyusa bantu mbeera zaabwe nakubayambako kwekulaakulanya so bwebanga gavumenti yo tesobodde kuziiza obubbi obugenda maaso nti ne sente ezaayo zeeteekawo ziyambe bamutonyantu oyo abayiribi abantu ba wansi bammere ya leero mu busako bwabwe ne bu cooperatives bwabwe ministry ya microfinance ng'ekulirwa omukulu Haruna Kasolo nga tebasobodde kulondoola na kuziiza ekyo kulaba nga sente zino zituuka ku muntu wa wansi sisobola kukisimbako sira era sisobola kuwa suubi nti abantu basobola okufuna mu nteekateeka eyo okujjako ng'era tukangudde ku ddoboozi ne wabaawo ekikyuka ne wabaawo ekikyuka nti ababbe sente zino ne bakangavvulwa ne baggalirwa ne sente ne zibajjibwako ze baba batutte because this is our money zino sente zetubanja ezibbiddwa in corruption zaffe za gwanga it is our money and it is our right to demand for that money exactly kati mwengaba generational hustlers initiative ntakataka kije muyina okuyamba ba hustler abo bemukulembera okulaba nti obulamu bwabwe bweyongera okukyuka oba oli awo okuva mu mbeera gye balimu asaawa eno okudda ate mu mbeera esingako obulungi neyanziza kakati emu ku nteekateeka ze tuyina okulaba nga tukyusa obulamu bw'abavubuka kwe kubanga beeteekamu essuubi bo nga bo we are looking at empowering the youths omuntu bw'abeera empowered essuubi aliteeka mu ye nga ye nti ekiseera kituuse ne tuba nga abakulembeze be twalonda tubaggyeemu obwesigwa so obwesigwa bulina kuba mu ffe so in empowering the youths tuyinamu enteekateeka eya skills development okulaba nga omuvubuka osobola okwebeezaawo nga ggwe n'okola welding n'okola ebintu eby'enjawulo ng'okuzimba ebyo biri mu nteekateeka yaffe ennambulukufu eya generational hustlers initiative okulaba nga abavubuka bayambibwako mu ngeri yaffe nti tusobola okwekolamu omulimu ngaffe we baba nga abalina okutuyambako balemereddwa twekolemu omulimu ngaffe okulaba nga tusobola okukyusa embeera yaffe ngaffe obukulembeze obulungamwe bunaaba buzze obusobola okutuyambako butusange nga already tutambula so tetwagala bavubuka baddeeyo kwekubagiza nti tulemereddwa kino omuntu yenna olina okutandika mu ngeri yonna so in empowering the youths twagala tubalage nti osobola okutandika n'ekitono ky'obeera olina mu kukyusa obulamu bwo n'okwerwanako gwengaggwe kubanga enkyukakyuka tegenda kugasa nga ekyusizza eggwanga nga gwe tokyuse enkyukakyuka etandikira ku gwe omuntu wa wansi so in coming up to raise our voices to hold leaders accountable twagala tubasesemye ebyaffe babeere nga sente zino zikka wansi ku bantu babeere nga basobola okukyusa obulamu bwabwe
kino kyenkole saawa eno okubanga eddoboozi lyange ndijjayo ne ndikangula ku bantu ababbye ssente za gavumenti yemu ku nteekateeka ze tuyina mu Generational Hustlers Initiative okubeekyaya obubbi twagala tutuuke nga obubbi okubba ssente za ggwanga nga naawe okitya nti ekiseera kye tulimu essaawa eno tuglorifying abantu ababbye ssente y'omuwi w'omusolo nti omuntu abbye ssente y'omuwi w'omusolo yaweebwa akateba ak'omumaaso mu chachi yaweebwa akateba ak'omumaaso mu muzikiti era bwe batuuka okuwaayo akasente mu chachi n'akwatako emitwalo abiri n'agiteeka mu kabbo akwata emitwalo abiri agiteeke mu kabbo abbye biliyoni kumi. Zino sente tetuzaagala. Na waba wayo tai. Nedda. Ekiseera kituuse omuntu ojje bakugambe nti mukulu gundi totuteeramu sente zo mu kabbo kaffe. Abantu muteekeemu olukumi lukumi luneeno lugasa nnyo okusinga essente omuntu zaayodde nabba. Tetujja kwetaaga sente muntu zabbye nti omuntu ajja kubba biliyoni kumi abaleetereko emitwalo ataano abawe nti bannange abavubuka mugabane wano mugambe nti nti ndya nammwe ze nabbayo eri tulya nammwe. So mu mbeera eyo tugenda kangula eddoboozi tetugenda kussa mukono okulaba nga tuteeka ku nninga abantu abajolonga abeejaabaatira mu ssente zaffe essente za gavumenti bwebubbi bwetutandekesera. Katono nnyo okwongerezaako kukya ku nsonga eyo Secretary General gyakkaatiriza. Ekirala kye tutunuulidde ennyo mu nteekateeka zaffe kwe kukyusa mindset ey'abantu nti olunaku olwaleero mu Uganda the biggest percentage balina endowooza nti ebyo byabo ebyo bya bannabyabufuzi. I'm not a politician. Enjogere ye etukuumidde nnyo mu mbeera embi bali okulowooza nti ebyo byaba politician bannabyabufuzi be balina okukola ebyo tetujja biyingiramu. Embeera eyo twagala ku empoweringa bannayuganda tubakyuse endowooza eyo nti no, this is our country and we are all responsible for the betterment of our country. Whether you are educated or you are not, whether you were doctor, whether you were lawyer, whether you were farmer, we are equally responsible for the betterment of our country. And you were politician wherever you are and whatever you do, because you are directly affected either positively or negatively by the policies made by politicians. So you are a politician too. Tujjewo embeera eno ey'okutuula obutuuzi ne tuzinga emikono ne tugamba nti abo batukolera ebyabwe. Twasindika ababaka ba paalamenti twabasindika abo bagende batukiikirire. No, bakiikirira bannayuganda okuva mu districts 16. Bannayuganda obukadde 45. Does it really add up nti bannayuganda obukadde 45 bakiikirirwa ebirowoozo byabwe bikiikirirwa ababaka ababaka bitaano bokka? Bano tubalondamu bulonzi nti mwe muba mutuuka wali mu kizimbe wali. So oyagala buli munnayuganda abe nga alina paalamenti? Nedda. Olina okusigala nga ogoberera omubaka namutuma ababaka twaba bano bino bye tubeetaazamu kuba buli omu alina ye byatunulidde mu paalamenti. Buli muntu alina byatunulidde okuva mu gavumenti naye gw'olowooza oli yagenda okulondoolera oba yagenda okwogera ku buli nsonga yonna yonna gy'oyagala kuba naawe beera mubaka of yourself. So everybody should be a member of parliament of himself or herself. Nga bw'onoobeera nti oli mubaka ow'amakaago leka kugamba bugambi nti ebyo byababaka ba paalamenti. Atwabalayi bakubye engumi, abasajja bakubye engumi wali kutogikwatako nga muli bubezi ku masimu muli mukunyumirwa bunyumirwa olutalo oli mu paalamenti. Bajja ne batwebuuzaako era ndoze ebirowoozo byabwe ne bakusidawa nga bajjawa anti bwebwobulaga jjavu bwetulagatwala ba sides were taken. Side emu ng'egamba yesi tugikwateko, side endala ng'egamba tetugikwatako. After what? After nga bamaze okubeera bino evuvumo nti bano bakutte zino bano baalidde zino
gwe tubanga mu parliament buli teke erijja ne liyitanga liri controversial eryandibadde wakiringa eringa amateeka ngago gandibadde gatekesawo ne referendum munna Uganda gwe nannyini nsi n'osalawo nti ekkomo ku bisanja liveewo oba lisigale ekkomo ku myaka liveewo oba lisigale nga kalulu bwe bwerufu mu nsi naye bwe kiba nti bali ebitaano bokka be basalawo ku nsonga ng'eyo ne bakugamba nti bazze ne beebuuza ku bantu naye nga mu butuufu ekyamazima mu mazima ddala nga tewaabaddewo kwebuuza mu bantu ne bijja ne bibaawo nga ekyasooka ne kibaawo nga bagamba nti waliwo abaakutte ebisawaawo nga birimu miliyoni 10-10 eryo etteeka ne liyita ne tusirika eddala ne lijja ne gamba kale katubalinde ku liri ne lijja awo nno baakutte 7-7 ne liyita ha kakati obadde bagenda mu Christmas awo ne babawaayo 10-10 ne biyita ne tusigala nga business nomo life is normal. Abaka ba parliament tubagulirawo obugulizi muyitewo mutambule mugende tukyabayita ba honorable ba minister tukyabagulirawo muyitewo mugende bakyatukubira obugombe ekiwiikiwiiki bamuga neyabba amabaati g'abanaku akyabakubira obugombe mu kkubo ne mulio kamuvaawo n'ayitawo nga babateekako ekyo nti ono yatwala amabaati ag'abakalamojja abambala obukete abatalina kye balya abatalina kye bakola ki ne batagamba nagamba nti ono kaddeke ebbali tumunoonyerezeeko lwebi kituufu oba si kituufu bwe kizuulibwa nga kituufu abonerezeewo ekizuulibwa nga si kituufu addewo golowooza lwaki ku bakungu ba gavumenti bonna bonna abaliyo lwaki baanokolayo omu babiri basatu bana there must be a reason there is no smoke without fire and the political action was taken kati bannayuganda olw'okubeera nti fetuli ba sit back ni tuzinge mikono we are spectators so this is the time we should be players of the game of the political game fenna tuyingire mu kisawe wali Ugandans stop being spectators just looking at things kumasimu mutunulira bitunulira naona bagamba yali ebitano bannange bagamba ate bagamba ne gundi yali akawumbi banayiro no runo rujja kunyuma ne mujifule mbozi temumanyi how it is affecting your country temumanyi echo cheje kitwale gwanga bwe kivayunga nagwo mubadde mwasinka ne mugamba nti okay gendo otujire tufune ku nchuka chuka atenga naye bamutaddeko ebala kitegeeza ki gumulabirango oli bamugambi yali de bitano we bamugamba nti yali de akawumbi wamugambi nti yali dolu 8 kitegeeza wali abalala 10 abali dolu 8 but don't you think Ugandans bavuddeyo kuteeka wa maloboozi oba oli awo okwogera ku nsonga nga zino ye nsonga etujeeyo nga tulaba tusaanawo nga tutunula bwetu ti we have the power. Power belongs to us. We had the Uganda Parliamentary Exhibition ku X. Neyongere okwani kwa babaka ba parliament obo lyao ne sente zibadze batambuzo baze batwala. Bwe kyakolebwa bamba kitunuliranga attacking the person by the persona of certain individuals abachirimu. Mwakoze press conference last week still yes. About corruption ne mugera kumanya ga abantu abamu. Yes. Aba obo lyao abenyigidde. More corruption, but don't you think this time round Ugandans have come out okubake dobozi libatekawo because ogambe boba bere no spectators babere no mukutula butuzi ngezonga zigenda maso of 45 million Ugandans katubalere ku 45 je batugamba juu wadde omukuru yabiwakanya of 45 million Ugandans goinza kumbulira percentage ki eyenyegira mu exhibition yeyo ereze yenyegira mu gundi yeyo. So it is a smaller percentage which is we appreciate abamu basebiddwa we appreciate Anderson Brora acha kati fenna katuvaye 45 million people tuogere fenna batusibe katuvaye fenna tuvumirira obubbi tuogere fenna batukwate batutwale eruzira tuveye abantu emitwalo 10 tugambe nti no tukoye obubbi tukoye obuli bwenguzi kale government kereeta amagye gaayo gonna ne police ekwata abantu emitwalo 10 ebasibe tisobola ku percentage but because very few mukulu Gerard
Government eneriko oyinza juwa percentage mukukola oba mukolera abana Uganda. Mbuzi zi ekibuzi ekizibu. Because mukulambika kolagira ddala nti government eneringe tayina kyekoze. Si kyengangi. Tewaliyo government ebeerawo nga tayina kyekoze. Era bana Uganda tebasiimye. Gavumenti erina byekoze bingi. Tola abantu abali mu makomera bangi nga gavumenti yebasibye. Enguudo ezikoleddwa oba ezizimbiddwa. Neziwomoggose nga weeziri nga gavumenti eno era kweri. N'amalwaliro agazimbiddwa era nga bannayuganda bagenda ne bajjanjabibwa. Nga tegali mu ddagala mu gavumenti eno. Era eba ekikoze. N'egaziba nga temuli ddagala. Tewaliwo gavumenti ebeera nga terina kyekoze. Era ne gavumenti eno erina kyekoze. Era mu byenfuna omukulembeze n'atugamba nti tuli mu lower middle income state. Wakati mu mbeera nga the biggest percentage y'abanna Uganda, almost 70%, they are living below $1. Nga amawanga kati bw'otunuulira Ghana ne Zambia abali below $1 bali mu 26 abali vinga below $1. Kitegeeza munna Uganda bitundu nsanvu mu bitano n'okweyongerayo. You are not worth 13,500 olunaku. 13,600 tozitowa 13,500 olunaku munna Uganda. Ng'okera ku makya ngamba nti tuli mu middle class income. Nga tukyali ku development growth, tetunaana kutuuka ku economic growth, tetunaana kutuuka ku economic development. Tukyakula bukuzi, tetunabana kutuuka ganti tukulaakulana. Katonda nnyo mwami Jared, njagala kuwulira mwami Walusimbi yalowooza ki. Bw'otunuulira obukulembeze bwa President Museveni, because kati yalidinze mu kubeerako obukulembeze okumala ebbanga eriwerako. Mukulaba okuko, waliwo byasobodde okukola oba oliawo bannayuganda bibaganyuddwamu mu bukulembeze bwe, oba naawe olabira ddala nga n'ebikoleddwamu bitono? Ekyamazima siyinza kugamba nti tewaliwo bye bakoze, naye ebikolobero bwe bisukka oba ebikyamu bibika n'ebirungi ebitono by'obeera okoze. Ekyamazima obubbi bw'essente ezirina okukolera abantu n'okulaba ng'abantu beeyaguza lujjo nti kiremesezza obuweereza obutuufu okutuuka ku bantu ba wansi. Kyova olaba nti enguudo ziwomoggose era mukama wange nga bw'agambye malwaliro ddagala teri. Kwegamba nti fe abavaayo okwogera ku nsonga zino batutwala mu ngeri ya kiiso kya mbuzi. Ekyamazima ndooza fe tusinga n'okubaagaliza, kuba omuntu bw'avaayo n'akulaga ensobi nti ebintu tebitambula bulungi waneeno n'omukwata n'omuggalira, nti lwaki towuliriza message gye tuyina ngaffe Generational Hustlers Initiative n'abantu abalala abavuddeyo ne bagatta eddoboozi lyabwe ku bitagenda maaso bulungi? Mu myaka 4 gavumenti eno gy'emaze mu buyinza ne tubeera nga tukyayogera ku kintu ky'obwavu, ekintu ky'obubbi bwa ssente mu nsonga ezimu ezatwala Mwami Museveni mu nsiko. Obubbi, corruption, n'obutali bwenkanya mu gavumenti zaali nsonga zezimu ku ezo. Bwebanga y'ensonga y'emu essaawa eno gye tukyasimbyeko essira, so kiba kitegeeza nti ekyamazima bwe mba mpimye ku minzaani, ebigenda maaso bitali bituufu, kugamba bisaanikidde obulungi obutonotono bw'oyinza okuba ng'okoze mu gavumenti. So nti temututunuulira nga abantu abawanda omuliro oba abataagaliza gavumenti eno abagitaddeko olukongoolo. Mututunuulire nga abaagala okukyusa, to make a difference, because obwavu tebulina kala. Oba oli wa yellow, oba oli wa red, oba oli wa green, obwavu bugenda kuluma mu ngeri y'emu. So kino sikiteeka ku kibiina. So we come as nationals, as Ugandans. Era eddoboozi lyaffe kwegamba likatinga across. Message yange njiwa buli muntu munnayuganda, oli mu NRM, oli mu gavumenti, oli mu opposition, kitukwatako nti
Bwe tusirika ne tutogera ku bikyamu ebigenda maaso mu ggwanga tubanga abakkiriza nti eggwanga lyaffe lidobonkane because abantu abamu bali mu kawungeezi ak'emyaka gyabwe era mukulu Museveni yakugamba wano recently nti ye ali myaka 8 anaatera okwegendera ewa Katonda kyataakulimba. So what is left for us? Kyekituvisaayo n'otulabanga n'ebikya bitwereeze nga twogera ku nsonga eziruma abantu ba wansi nti tulina okulabanga eggwanga lisigala nga liri ku trail gye lirina okutambulirako nti abalala bwe banaaba bavudde mu bukulembeze babeere nga obukulembeze eggwanga balirekawo nga tusobola okulitambulirako tulirekere n'abaana baffe n'abazzukulu baffe nga liri mu bulungi nti gavumenti eno erina n'okutwebaza nti ffe tuvuddeyo kwogerako bwogezi mu nsi ezimu nga America recently abantu abamu basukka nawo ne balaga obutakkaanya bwabwe mu ngeri endala nti omuvubuka omu yavuddeyo ng'akuba former president esasi it was an attempted assassination Donald Trump. Tetwagala mututuusa awo kubanga we are not that. Omuyimbi omu yayimba oluyimba n'agamba nti basiima ogenze oba oli awo mulisiima ebikoleddwa gavumenti eno nga evuddeko. Naye ate era waliwo n'omulala eyayimba oluyimba nti bakolima ogenze. Kale kwe gamba ebirungi ebitono tujja kubisiima because mutunuulidde nnyo ebyo byokusinga ebirungi. No, omanyi waliwo kye tulina okutunuulira kye kino. Ebirungi gavumenti byekoze ebyerina okukola byebigifuula gavumenti yensonga lwaki tugiyita nti gavumenti. Okay. Ebyo byerina okukola tetuyamba buyambi bitukolera obwe buvunanyizibwa bwayo tuli entitled okubifu. Yes, kati we can't praise the government nti etuzimbidde enguudo. That what makes a government in power ekyo kyeyina okukola era bweba tebikozi tetusobola gyewalinnya gavumenti. Naye Pulezidenti Museveni n'abantu be bwe bafuga eggwanga lino bwe tubanga tutuula mu maaso ga kamera ne twogera ekigambo gavumenti ya Pulezidenti Museveni oba gavumenti ya NRM, that's enough. Alina twebaza, alina twebaza bwe tuba tukyakyogera. Okay. Kubanga tuba tumaze okumulaga okumugamba nti olina ebirungi by'okoze yensonga kiri mu buwa akagambo kali gavumenti. Otherwise twandibadde tetukiteekako. Kati ebyo byekoze ebigifuula gavumenti tetulina kudda okutandika kubiwa na percentage kubipraising ebyo byerina okukola. Kati ffe byetwogerako bye bino byetalina kukola kubba sente zaffe, kulya nguzi, kutta bantu, kuwamba bantu, kukola kutya government kati ababa be erola ba mu nsi yonna abantu bye babeera bakola ki bye babeera boogerako. Okay. Naye nzanyo mukulu Gerard, tusigazze eddakiika oba olyawo sinnyingi nnyo okulaba nti sheno ewunzikibwa. You could utilize the comment section ewotekeyo endowooza yo ku page yaffe ya The Alternative Uganda. I'll be reading the comments before we come to the end of the show. Nebaza Innocent Ainebiona, thank you so much for watching. Twaha Matovu, nawe webale nnyo kubanga ate kuoli. Keep the comments coming in. Gwe hasla ali eyo. Obubaka abakulu bwe bawadde ndowooza olinako ky'opiikinzeemu. But bwe tweyongerayo, ndala kubuuza mwami wa Lusimbi. Tuzenga tugoberera nnyo Kenya mu by'obufuzi byayo n'enkola yaayo ey'emirimu. Naye ate embeera eriyo kati eyongedde okwanika oba olyawo obuziina bwe tubadde tutamanyi. Bwe tubadde tugamba nti okay, Kenya yeetambula bulungi okusinga Uganda. Don't you think tuli yadde yaddeko nga bwe bagamba nti yadde yaddeko ng'omu by'omweru ku mawanga agatuliraanye? Neyanziza kakati okuddamu waliwo enjogera mu Luganda egamba nti eryokanga n'etonnya netulaba ensiisira we zenkana yoyo. Aha. Ekikulagisa e Kenya nti obuziina bwonna bwanikiddwa obwa gavumenti n'obunafu bwa gavumenti. Yes. Nti abantu batuuse ekiseera ne beenyiwa ne bagamba nti ekimala kimala, temugenda kuleeta mateeka gatayamba bantu ba wansi, mutubinike emisolo nga sente zaffe bwe muzirya. So ky'ova olaba nti essaawa eno President William Ruto yavuddeyo kabineeti yonna n'agiyiwa. Ffe tetwagala tutuuke awo tugambe nti omukulu kabineeti yo yonna giyiwe. Naye
Ekikulaga ekifaananyi ekyo ekiri e Kenya si nti lwakuba nti ffe tuli yadde yadde, wabula lwakuba nti ffe Bannayuganda twetuddeko ne tubeera mu ngeri ya tebinkwatako. Omuntu bw'abanga ye asobola okuyingiza 15,000 olunaku n'alabanga kiri okay. Naye eggwanga lino lyaffe, wabula si lyaffe nti kwegamba abaana baffe n'abazzukulu be tugenda okulirekera. Nti bwetwesuulirayo ogwa Naggamba ne tuta holding a leaders accountable. Yeah. Eggwanga lyaffe ligenda kudobonkana nti tutuuke ekiseera okulihandinga over nga temulika niggusa. So era lyeddoboozi ekitujjeeyo ffe nga ffe Generational Hustlers Initiative okulaba nga we hold leaders accountable nti tubanje ebyaffe. We demand for service delivery. We demand for these things nti bye bateekeddwa okukola. Wakyogeddeko wali eri n'ogamba nti lwaki tetusiima ku birungi government byekoze. Taata maka bw'osasula school fees, tetugenda kuvaayo tugambe nti oyitiridde osasula school fees. That is your responsibility. Ky'oteekeddwa okukola nga taata maka, oteekeddwa okusasula school fees. So tetujja kuddaawo kuyimbirira government nti eyina enguudo zezimbye. Eteekeddwa. Twagiwa obwegamba obuvunaanyizibwa ekozese ssente zaffe zetujjako mu musolo. To do these things, to put medicine malwaliro, okuzimba enguudo and things like that. So tetujiwangako go ahead bantu sekinoomu kukwata mikono gyabwe kugiteeka mu kitavu kya ggwanga kujjamu ssente ezinokola emirimu. Ezinokola emirimu zigende mu nsawo z'abantu ab'olubatu. So ekiri e Kenya sandi agadde kituuke wano, but Bannayuganda ngaffe abayiribi abali eyo buvunaanyizibwa bwaffe okulaba nga tuteeka abakulembeze baffe ku nninga okutukolera. Tetujja kuyimirira buyimirizi tutuule eyo tugambe nti abakulembeze tebakola. Tuyina okubateeka ku nninga nga bwe twabawa obululu ne mugenda mukulembeze, tuyina okubateeka ku nninga okukola. Okay. Tetujja kwetulako butuuzi. So are the Gen Z's in Uganda doing what they are supposed to do? Or are they copying a leaf from the Gen Z's of Kenya? Buli kintu kibaako entandikwa kyenyinza okugamba nti one, ekyamazima ekiri e Kenya kituzibudde amaaso nti bannange bulijjo twebase abasajja babbe ssente zaffe, bali mu kwejabaata, bavuga emmotoka eziringa ennyumba tutunula. Nti mu Kenya bavuddeyo ne bakangula eddoboozi and things are changing. Government elimatiga. The Gen Z's in Kenya batandise ensonga eno. Exactly. Here in Uganda, abaji kulembedde mundo zeba millennials. So, eddoboozi lyerimu era twagala tuzuukuse abantu bonna. Si bavubuka bokka, wabula yenna kasita obanga olumirirwa eggwanga lino. Ng'olaba ebitagenda maaso mu ggwanga, vaayo oyogereko, vaayo obeere ne ky'okola. Nti, we demand for service delivery. Si kya maanyi nnyo. Like, tubawa omusolo gwaffe okutukolera. Yeah. So, this is what you're supposed to do. Muyina okutuzimbira enguudo. You're supposed to do these things. So, temutukwata kututeeka mu makomera. Ne bw'ono nkwata nze n'onteeka mu kkomera. There are so many others tackling a problem from the grassroots. Jawo obubbi bw'essente za gavumenti, ssente zikolere abantu. Nti kyetwayogeddeko nti n'ebirungi ebitono bye mukoze nga policies gavumenti zeyina nga eza bonna bagaggawale parish model simbi, myoga simbi, but this money does not reach the people. Ssente tebazifuna because waliwo abaziteegera mu bbanga awo wakati ne bazirya. So tuveeyo twogere ku bikyamu ebigenda maaso mu ggwanga era temututwala mu ngeri mbi. Listen to the message. Listen to the message. Temutukwata bukwasi kutuli nyako malikupu mu bulago bwaffe okutulemesa okwogera ebigenda maaso ebikyamu mu ggwanga lino. Okay, neyazeza neyazege mwami walusimbi. Mwami Katumba, nkuweereza ekibuuzo kyekimu. Kenya tujeegombye enkola yaye ey'ebintu ennungamu okulonda kwabwe kwe baalina. Just recently entugamba ntoke singa ekikolebwa eri kyekijja wano. Saawa zino obuzina bwonna tubulabye ne bye tubadde tetumanyi nti obusungu buviira ddala mabega okujja nga bukola okutuuka wano we buli. Ffe nga Bannayuganda, don't you think nti ekyaffe tulinga abali yadde yaddeko obutatuukaganya bali? Tuli bubi nnyo. Tuli bubi nnyo.
era ekyabadde Kenya kyatusoomoozezza nnyo, kyayongedde togambye nti kuwanika buziina bwe Kenya. Ekyabadde Kenya kyayanise obuziina obulya Uganda. Ekyabadde Kenya bagenezid bayanise nnyo obuziina bwaffe, twaswadde ne tuswaluka. Ekyo tuswaza ki? Twaswadde nnyo ne tuswaluka. Bwe kibanga William Ruto akeera ku makya n'akwata n'ayongeza siringi bibiri ku ugali akawunga n'ateekako siringi ebi bibiri, abaana ne bamulumba ne batuuka n'okuyingira paalamenti, ne bibeera nga bw'obiraba obibadde. Nga mwe wammwe n'omugaati gwalinnyako ne gutuuka, kilo ya sukaali yalinnyako netuuka ne ku mutwalo. And life remained normal. Amafuta galinnya ne gatuuka ne ku mutwalo. Abasuubuzi bakajja beekalakaase wano jjo jjuuzi. Ne bikka. Kyaggwereddewa. Kyawedde kye babadde beekalakaasa nga bakiggyeewo oba nga bakimye enteyinkano ne president newakubadde yayongezebwayo. Naye nga weekiri ng'omanyi ssente ze babasolooza olwaleero wakati wano nga bakyalinda mu nsisinkano okusisinkana. E Kenya babadde basuubuzi bokka, babadde baana bantu ba bulijjo bonna bonna. So twaswadde nnyo Bannayuganda. Enjoying life on social media. Bwebwobuswavu twaswadde nnyo ekigenze ewala. Ffe tulina mikwano gyaffe bangi e Kenya era bw'aba ayogera naaga yo Ugandans Bannakenya ekintu eky'enjawulo kye balina Bannayuganda kyenjagala mutegeere ki kino nti Bannakenya bakombainenga ebintu bibiri, bamanyi ebintu ate babitegeera. They know politics and they understand politics. Wane wafe. Ebigenda mu maaso mu nsi babimanyi ate babitegeera. Ebigenda mu maaso mu nsi yaabwe babimanyi ate babitegeera. Which is slightly different from us. Wano mu Uganda, Bannayuganda buli ekigenda mu maaso tukimanyi. Olwo kye tutamanyi, tukimanyi bulungi nnyo. Naye a percentage of Ugandans tebategeera kigenda mu maaso mu ggwanga lyabwe. Okumanya n'okutegeera bya njawulo si byebimu. Buli Munnayuganda yonna ne gy'oyita ne bw'ogenda mu kyalo bakimanyi, era oli aba ayogera n'akugamba gundi yabba ebitaano yatwala ebitaano, bagamba gundi yatwala ebitaano, waliwo atakimanyi. Buli gy'oyitaga gundi yabba amabaati akimanyi. Naye mugambe mbuulire ekisingako awo ekyomanyi, awo waakola ki? Waakoma. Tategeera gundi eri in depth eri how it affects the country. Kyaffekitinga kitya ssente ye eri egenda mu nsawo? Gwe wano otunuulira miliyoni 5 oba otunuulira akawumbi kamu keboogerako. Akawumbi kaaffekitinga omutwalo gw'olina mu nsawo essaawa eyo kebagamba nti wali kabulankanyiziddwa. Ayigigibwa avaayo n'agamba nti triliyoni 10 zezitwalibwa mu kulya enguzi buli mwaka mu ggwanga. Bangi bakiwulira amawulire ne gasoma ne bakimanya. Era abantu ne bagenda ku zi radio ne zi TV ne bakubaganya ebirowoozo, talk shows n'ebirala, buli muntu n'akiwulira era n'akimanya. Ebigenda mu maaso honorable tubimanyi, naye mubitegeera. Omanyi kyekitegeeza triliyoni 10 okubeera nti zigenze mu nguzi? Aigigi bw'aba azudde triliyoni 10 yakozesezza mmeka okuzuula triliyoni 10? And 2, yakozesezza method ki okuzuula 10? 3, meka ezaasigaddeyo zaataazudde era zino azizudde mu bbanga ki? Okuva we yazizudde ne we yakyogeredde meka ezaakagenda?
okukwe kutegeera ebintu okwaba na Kenya kati munna Kenya tusobola mungi ingiwaza kati yewuri ya Muruto yalowooza nti bano banna Kenya kaise gundi eno financial bill weyo ngalaba obusente omusoro oguliko ogweyongeddeko waliwo ogweyongeddeko 20 bob bayine binusu byabo ebi bob babita bob okweyongeddeko siringi 10 siringi 2 nalowooza nti ate tekigenda bakanga bagenda kimanya bagiregirawo naye tekijja bakanga bali ebintu babitegeera kivula bantu abaana abo abakulembeddwa genozedi ba bekungidde tewaliyo munnabyabufuzi yakubya lukungaana n'agamba banna Kenya nti muveeyo mu wakanyi financial bill eyo tewaliyo profesa yabakulembedde tewaliyo lawyer yabakulembedde basinzidde ku social media ng'omwana agenda ku TikTok gye basinze okukozesa n'alyoka explaininga bulungi nnyo budget ya Kenya mu lulimi lwe bategeera buli omu lwategeera omukyukuyu omukalenjini omuluwo n'omuki n'abyogera mu lulimi luli ng'omwana mu kifo n'ateekayo bu video ne bateekayo bu video ne busaasaana n'oli akalabye nama really bututeerwana kutufudde wano mu Uganda tuli ku TikTok tuli mu kuyimba azambe bali abaana bali mu kwesa TikTok discussing issues of national importance, discussing their budget, discussing their governance. Buli muntu n'akitegeera bulungi nnyo. Wano twetega TikTok kutandika kufukula biwatu. Ngongamba nti tetwaswadde. TikTok tujikozesa tutya wano? Abo yawo abana Uganda social media tujikozesa tutya wano? Bali babeera mu ggulu. Kyekiri kye nkugambye fuwa n'ebintu tumanya bimanye ne tulowooza nti kikomaawo nti balese ifrizi ogwo musobo balese bamuyitani egundi yonna olujja nga mutandikirawo bakomediani nga batandikirawo kukola mu bugundi busikiti mbu ifrizi akiwulira buwuliza akimanye nti gyekiri okitegeera do you know how it affects your economy? Do you know how it is going to affect you in the future? Ochimanyi. The other time natunulira bana Uganda ne ngamba mukama Katonda tubikuka dio bwongo. Tuli mu COVID omukulembeze wegwanga wakati mu mbera je tuyitamu. Najja majestically mu kitiibwa kye atusomesa bwe bagaba akawunga. Ne mukagabana nga family. Ne tukagabana nga family. Mu mbera yaliwo. Nga kawunga ke twali twetaaga ke kali kagenda okutuwonya okuvewo omukulembeze nga alaga engeri surviving during the COVID era from him we didn't want posture from him. What we wanted is a policy for survival tugenda kuyimirira tutya after even COVID but after he was appreciated engeri je handling mu COVID okuba nti twali mu lockdown for 2 years appreciated by who? It depends who appreciated him. Ugandans? Katie, walabako Uhuru Kenyatta Kenya nga abikola nga ayigiriza banna Kenya butya bagaba akawunga bwe bali akawunga ye staple food yabo ugali. Wamulabako nga abimu kubayigiriza gundi yali eringa ali mukute mukola kati zezo gundi zezo policies zezo sente ezibalwanya. The policies ze yalinga ali mu kola era bamulaba ono William Ruto ata atandise okujolonga Uhuru Kenyatta kyeyaleka ateeseteese kubanga Uhuru Kenyatta obukulembeze ye bwe yajja yajja naga ngenda kuzimba ekonome ye kyeyajjirako kyokka ate gundi Mwai Kibaki gwe yaddira mu bigere ye yasimba nnyo ku infrastructure kati ono William Ruto banna Kenya bamubuuza gwe kikyo kiki kusakira banna Kenya kuchi mayanja olesechi nga utandise kulya mabanja so kati yensonga lwaki nti bo banna Kenya babikola ki babitegeera kati era yensonga lwaki nti tuvuddeyo twagala banna Uganda bategeere ebintu bino baleme kuwulira biwulire social media mulekerawo kujikozesa kudda okuyimba azambe
social media mulekira okudda okujikozesa kudda mukutinkula biwatu gwabula mujikozese ku nsonge ezikwata ku gwanga lya mukimanye uli atinkula ekiwatu naye munjuba mugoba okay atinkula ekiwatu abantu bali mukubasenda so those are the issues that we're to discussing besides kutinkula biwatu ku social media ebyo bikole mukasera ku ne bulisawa bulisawa social media tujikozesa mu bintu bya kusaga saga e Kenya Nsawo wakabo bomuzika ilo tubulile whether you're looking forward to engaging stakeholders mu wa muntekateka ya mujemuliko nga generational hustlers initiative nga generational hustlers initiative tuvuddeyo okubere dobozi lya bana Uganda tuvuddeyo okulembera fena tuwagala tubere dobozi ne tuvuddeyo tubera abakulembeze abo mujiji guno aboba abo mulembe guno okay. Okusobola okubanga ate tweyogerako kuyimusa eddoboozi ku bintu ebitagenda bulungi mu nsi yaffe tuyimusa eddoboozi ku bintu ebitunyigiriza tuleme kutuula butuuzi tuleme kwetunula kwetuulako bwetuuzi kubanga naffe we tuli olwaleero eggwanga we liri waliwo abaalirwanirira kati ffe tuba tetulwaniridde eggwanga ate ery'abaana baffe n'abazzukulu baffe kitegeeza tujja kuba tukoze disservice tujja kuba tetulese mukululo mukululo ki gw'ogenda okuleka gw'ogenda okulekera abaana bo n'abazzukulu initiative yaffe oba ekisinde kyaffe kino generational hustlers initiative kyabayiribi bonna okay. Buli omu oli waddembe okujja n'otwegattako ne tuba nga tutambula kasi tatuba n'eddoboozi eryo tetutunulidde byabufuzi nti ate tuli wa kibiina kye NRM oba wa NUP oba wa FDC oba wa DP wabula kya bannayuganda bonna okutwaliza wamu ensonga tuzoogerako nga mu ngeri erigeno obuli bw'enguzi tubuvumirira era tubwogerako oba ani akikoze oba ani akikoze tetutunuulira nti ate oyo w'ekibiina gundi tetumwogerako oba owaaki n'ekibi kiba kibi era tukitwala nga kibi bannayuganda muli baddembe buli omu oluggi luggule okujja tubeere nga tutambulira wamu tubeere nga tutambuza meseji okusobola okubanga ate tukyusa mindset eza bannayuganda okulaba butya bwe tuyinza okubanga tubeera ba stakeholders eri eggwanga lyaffe n'okumanya nti obuyinza buli mikono gyaffe era tulina okubanga tubukozesa okay neyanziza nnyo mukulu Gerard mwami wa Lusimbi nsaba obubaka bw'obusiibula naye otubuulireko are you planning on engaging stakeholders in this oba mugenda kitwala direction yammwe era otubuulire ayagala okubeegattako yad ayitawo neyanziza kakati nva waggulu nga mpunzika nti ekyamazima obuvunaanyizibwa obw'okukyusa ebigenda mu maaso obubi mu ggwanga lino si byabakulembeze bokka nti tweggyako obuvunaanyizibwa ffe ng'abantu nti abantu ba wansi olw'okuba nti abamu tebamanyi nti ssente ezibbibwa mu ggwanga lino nti it is their money abantu nti tebakyabaggyako ssente eya omusolo guli direct kuno gwe baagobanga abantu emisinde omuntu talowooza nti awa omusolo naye buli lw'ogula ekiro ya sukaali buli lw'ogula eppeni buli lw'ogula amafuta gw'omuyiribye wa bodaboda w'ogula amafuta ku pampu omusolo gubeera okwo era oguwa era bw'owulira nga biliyoni 10 bazibbye this is your money oyina nakukaaba tuyina nakubeera mumazigo essaawa eno nga tukaaba nti sente zaffe zibbibwa so kino nkizaayo eri abantu nti obuvunaanyizibwa obw'okukyusa ebigenda maaso obubi mu ggwanga buli mu mikono gyaffe ffenga abantu ba bulijjo ffenga abalonzi ffenga abayiribi era bwe tutavaayo kubaako kye tukola tubanga abakkiriza nti ebintu bitambula bulungi we need to raise our voices temukitwala mu ngeri mbi era ky'ogambye nti tusuubira okwengejinga stakeholders ekyamazima nti abali mu bukulembeze tuyina ffenga generational hustlers initiative n'abalala be tukola nabo ebirowoozo byaffe birungi era bisobola okuzimba eggwanga so bwe bibanga ebirowoozo ebirungi bibaweddeko abamu abateekateekera eggwanga lino ffe weetuli we are open you can engage us tusobola okubawabula ku bigenda maaso obukyamu tusobola okubakwasizaako oba weewaawo tusobola okubawabula nti ebintu bibalemye
ekiseera kituuse bannange mutuwe tukwate mu bukulembeze tubere nga tutambuza eggwanga lino nga bwe lirina okutambula nti eggwanga lyaffe ffenna. So omuntu yenna ayagala okutambula naffe mu ngeri yonna osobola okutwengejinga ku platforms zaffe Generational Hustlers Initiative era ng'omulamwa gwaffe kukyusa mbeera ya muntu wa wansi omuyiribi ali azaamaanyiziddwa eggwanga lye nti buvunaanyizibwa bwaffe okulaba nga eggwanga lyaffe tuliteeka ku cause entuufu tubeere nga tutambula bulungi. So it is our responsibility to hold leaders accountable era tetugenda kussa mukono, tujja kukozesa platform yonna gye tusobola, tujja kwogera, we shall use social media, we shall engage you nti bonna abakola ebitali bituufu mu ggwanga lino tujja kubandika obuziina bwammwe, tujja kubalemesa okulaba nga mukola ebikyamu ebyo, kikubeerere abantu batuuke n'okutya obukulembeze nti bw'oba togenda kukolera abantu otye okwesimbawo. So tetugenda kussa mukono era Generational Hustlers Initiative, it is our turn, there's no tomorrow. Okay, thank you so much. The future is now. Thank you so much, Mwami Walusimbi. And to our viewers, thank you too. Twaha Matovagami, etikati mu Uganda, buli omu mu EDB. Okay. Naga antigwanga tuwali kwa sababu. Si vigambo vyange, vigambo vya mkuru Twaha Matovu. But thank you so much, our viewers, for keeping it to the Alternative Digitalk. I am Princess Lugo de Lilian, and I thank you for walking this journey with us always. Mwebale kuwe rangako. Nembukera na mga antoke will be part of the show. We will comment, we'll share. Namu mwebale nyumu yali dala. We are both on Facebook and YouTube. The platform zosu vulo kubanga utukwasi zako live. But also, kwetuli ku X, ku Instagram. Mwemotu follow wenge. The Alternative Uganda, wajiteka mu. You can't fail to access us. Gwaina business juyagalo kuwa abantu maso. You could also visit our social media platforms. Kulike namba yesimu weyo. Bwokuba omukulu gwogendo kuogera na ye. Ajja kubulira bichibi weta gokola. Ila process yebe jina kutambula etya. Mwebale nyumu mwebali redala to the team that I've worked with. Thank you so much. Mwebale nyumu ni mwogo mkozo kula bante show. Yebe ranga umulabi wafe. Wasuhudo kubanga ate. Jiraba. Let me wish you a wonderful day. It was sinkane ate omundi okunja. Alternative Dig Talk. Real issues. Real talk.